Bannayuganda ebiseera ebisinga tuwulira abantu ne bagamba nti kyangu okugaggawala. Kituufu. Kyangu. Ate kizibu. Teri musiru agaggawala, taliyo. So obugagga so si kyangu kubanga abasiru bangi. Abasiru Kati tetugamba oba- nti togenda genda mu toyi. Aa, nedda, bw'okwata ssente ekufuga. Ninako omukyala njogera naye nnyo, omukyala blood black. Oyafuna ssente nga nemotoka ze bazozesa mineral water. Wangi? Yes, nga Benz bagyozesa Rwenzori. Kati era lumu namubuuza, n'essaawa zino singa Katonda addamu n'akuwa ssente ozenyi? Nagamba, "Simanyi." Ekisooka yagamba yalina abantu abasiru bonna abaali bamwetoolodde. Baali basiru, kituufu. Naga bonna nga buli amwetodde yali ayagala mubba. Naga tewali muntu yali amuwa amagezi gakuuma ssente, nga bonna baagala zitambule, zimuve mu ngalo. Zimuveeko. So nti tuba tulina okwegendereza, naye obugagga tubusobola kasita tuba ne Mukama, kubanga yatuwa amaanyi okugaggawala. Then yakuuma obugagga nti obulwadde tebugenda kutwala bugagga bwo, ababbi tebajja kubba maaliyo, embeera tegenda kusaanyawo maaliyo. So tulina okwekwata Mukama abeere ng'abutuwa ate n'abuprotectinga.